aziganza ng'azikyusa emmotoka agikuba mu binnya betugenda out mututte out omugagga be mugenda out ate gwe gwe batutte tonywa nnyo kusinga mugagga butamiira kale ate omugagga akola abeera amanyi nti batamiira ogenda mumuvugamu kati emmotoka yange yagenda gitobeza yonna era wansi nekola ki neyoleka kyebyo bagamba nti okyanaaba kwayoza kyakibolaba okyalajana kasita totegeere omuntu ng'aba ne sente ze bamukwata batya omugagga bakusuubiza nti ngenda kukuwa sente tomukubira gwe linda yes kuba ate naawe ng'omuntu olina okwerekeramu ak'obuntu omugagga aleme kulowooza nti oli munaku nnyo ago gonna mateeka gafuga bagagga abagagga baagala nnyo omuntu nga ogyewulira nga tolina nnyo mpisa katunuulira juniya abagagga bamufiirako bufiizi kuba essaawa eyo naakuvuma bwemumanyira abagagga tebaagala nnyo bantu balina mpisa nyingi okuviira ddala ewababa yasiimu ne babaha ero jala ati naffe bakwano baabwe tetulina mpisa batera omulundi omugagga kati nga wano abalina Kasigwa ye mugagga wammwe mumufunire ku biwala omugagga omufunira ku biwala kati yabagambye tugenda ku lusekenyamnyamu bazze be bamugamba leetayo mikwano gyo aleeta balenzi n'omubuuza basiyasi omugagga omufunirayo ku biwala ate ebiwala omuwavala yate leero b'oleeta ekitalina mabina n'oleeta ku mumpi n'oleeta ku muwanvu leero b'oleeta feeyi oba Zubeda n'omweka Namukasa enkya n'oleka Namukasa luli n'oleeta Kanso Namutebi oleeta Kanso Namutebi wa mugagga omugagga abajja kunyiiga ayagala omuntu komutwalire omugagga Kanso Namutebi emumuwa omugagga manya ebinyumira omugagga omugagga baba ayagala kufuuwamu kukakka muleetere omuti muleetere omuti abaga kumanyi muyigirize omuti ebintu bimaleeyo mangu otuusa abantu kale tofuuyira omugagga Zubeda bwafuuwa Zubeda yagamba ayinza okukubira omukago ogwa alusa Zubeda mpewo yenyini kwa omusa n'obuwulira alusa tuba nazo ate mba n'omukka gw'ebinyeero era omwetondera nga abamuli okumbi mwazze ne mukimanna mukasa wano ate kanyiridde leero kanyirira ekiro leero kalinga byakulya alo weekali singa mwamukimye dda akagga tebaganye abantu bali siriyasi Julius tosaba mmenyu tokkiriza mugagga kukwana nga wooli tosaba mmenyu Julius tokkiriza mugagga tosaba mmenyu kukwana nga wooli oli muwala ng'oli musajja omugagga wo bw'olaba atudde atandise oyitaayita akawala we munaaswalira gwe genda okayite genda okayite kiwedde okitegedde ye bannange yatunulayo naye maama aganadde eka ali mubira balayivu kati bwalirayo anze nyo script mukazi wange akimanyi nange bakitegedde bino biwandiike anti bibino ero bwekyenjogera wano madaamu ndowooza twabiwandiise n'okuyitawo era twade tugambye nti omwana ajja kukola atya ajja yitawo muki omwezi guweddeko for example netubako n'abagagga nga bo 24/7 sente zibaawo nga Donijani Donijani ye mugagga gwolina okukolerako biri byonna bituganda naye kati oliko ogambye ezirabika omwezi banagagga beekyo omunoonyako eyaguza namuteri emmotoka ekadde ezikira yokka ku kkubo si mugagga oyo mugezigezi yaguza Namukasa kate kuba livansi eya Namukasa kati akolaki era bagisengeka bagigende bagitaekuba livansi so tulina abagagga bamufuna mpola
nga kafunawo kemulya wagula kawunde kufukidde nga kafunawo kemulya tulinayo abagagga baffe abava e Sudaani, South Africa, beyo ketufunawo ketuli alina omwezi n'akuweerezaayo n'alyoka kubira kano ke mwayogedde saakategedde lekeraawo olina okumanya omugagga we yazimbawa si buli mugagga mbu yazimba biganye okukola si buli mugagga mbu yazimba ekituufu si buli mugagga nti yazimba twawule tuliwo etteeka eddala erifuga nga sinaleeta mateeka ga Desemba n'agafuna abagagga leeta amateeka ga Desemba n'agafuga abagagga si buli muntu mbu mugagga aba mbozirabye si mugagga abeera mu kyoyo mugezigezi oyo si mugagga aba yeeyiya kituufu tosinapinga nnyo byakunywa bya mugagga nkiddamu tosinapinga nnyo mmeeza ya mugagga tomusa mu kamera bweoba osinapinga tonya sinapinga mugagga tebagala kubalabisa abasinga abamu bafere polisi eyinza okuba emunoonya gwe n'omusinapinga Julius mu byabagagga yali mugagga we yafa omugagga tolwama yafa wasigalawo wekka saabakwatiddwa ekisanyika jangu omugagange Hasani gwegambye ow'omusenyu asooka otuweyo wano omugaga omulungi gumu esooka tuweyo omusenyu omugaga omulungi gumu mukwate wano tunuleero omugaga azanya omulungi gumu omugaga azanya emilungi ebiri omugaga azanya emilungi esatu omugaga emilungi ena omugaga emilungi etaano abeeragagga yogerayo omulundi gumu emmere bali mugiyisaamu ssebo omugagga asaba emmere omwanga obudde omwetegereze omuleddala mugagga naye omugagga atambule ng'alidde kansu omugagga wa musenyu wa informal sector mama ndoosa agala kuzimba malaalo kibira construction egeraawo mama ndoosa gwe ne Junior temwawukana embewe emuyitamu era be taata we yamulowoozezza bakamusabire sente ozitegerawo tukadde mu bbeere nesipede nebbeere anti kale enkuba eyinza otonya mubanyimuka bwekisenenezibwa ntambula n'ensawo anti era omugagga alina n'okumanya oba sente onoozikuuma kati kino kiraza abagagga abali wano kisiriya buli mugagga eyazze asooka ddeyo abenga eyakajjayiteko wano alabe omugagga omwo kyakoze Hasani abagagga abazze nga wemuli omugagga wo bw'aba alya ojjako amataala era omugagga aliisa engalo banne omugagga akutte bwakekeni mukirevu bakekisika oyo si mugagga yatudde ku mmeeza ya mugagga twawule bwebadde ku mmeeza y'omugagga kituufu teri mugagga asika bwakyo kifiiri mugagga wa aya nemba masafu gamugenze mukirevu alwana n'ekifi omugagga olemawo katono omugagga ono wa Honest Real Estate muzimbi omugagga Derek mama ndoosa omugagga omugumu sigenda kukwata kutwalo tonneyambuliramu kutwalo tojja kunneyambuliramu omugagga omulundi gumu omugagga emirundi ebiri omugagga emirundi esatu omugagga emirundi ena omugagga Honest Construction Honest Real Estate Developers ennyumba y'ekijja yagwa njije twogere nzali successful mu family nze bwe balina omugagga akoze what tawangaala okirabye bwemalangidde nampa obadde onjogerera nze ennyumba y'ekijja bali balanda n'ennyumba y'ekijja batuzi baziika maama bajja kugoba mu kikanda naye nga bambi jjajja ndoosa
kati abagagga abalala twana muliwa mwaganya sente oluzungu lwalukiga omugagga classroom omulundi gumu omugagga liba emirundi ebiri omugagga classroom emirundi esatu banampa kyayita luli bakamu emirundi etaano komakwetaano omugagga liba emirundi ena omugagga classroom emirundi ena n'ekitundu beka bajja kumpaamu shisha owa omugagga Samuel wa Virginia omulundi gumu omugagga Samuel emirundi ebiri abamukiikiridde olweni yatambula omugagga wuli bawulire twaka bakwendalo nyoko bamenyi kwendalo omugagga wuli bawa classroom emirundi etaano classroom eri okulingrate ogenda kulya omugagga agenda kulya omugagga omulundi gumu omugagga classroom omulundi gumu omugagga emirundi ebiri kinawolo omugagga nga kinawolo omugagga kinawolo kinawolo omugagga kinawolo atambula omugagga kinawolo nekwa dijjo n'okola omugagga atuwase noganya okuba akayimba kinawolo omugagga kinawolo sabanga emirundi esatu sabanga emirundi gumu sabanga emirundi ebiri friends of kasikuyayo bakukozi okola ku paaka okola ku mazzi gwota otunda amazzi mu kibuga otweyambuliddemu okoze atyo kino kanzi kuwe sagala kuneyambuliramu omugagga akola mutwe ku kibuga ngaina ki wawoota amugagga kuza kyonna omugagga bakola mu paaka akola kuzemba ganje batudde kawanda ayosango edopi omugagga waliwo omugagga gwe neerabidde waliko omukono vanyene temunnansaba omugagga Salim chairman Fred omugagga Salim webale nnyo tukwagala nnyo webale kutu omugagga Ashiri waliyo agamba mute temunnansaba waliyo emesezi omugagga wuna akomye omugagga Hassani omugagga Hassani akomyeyo owa Honest Construction abagala okuzimba omugagga wa Honest omugagga Hassani wa Honest Construction Kibira construction tukwagala nnyo maama abagala okuzimba ogw'ennyanja asangibwawo tumiseewo ali wakusosenge abagala okuzimba omusenyu ogwa finishing ogw'amayiyo omugagga weyange maama ndoose empewo emufulwa twagala kuzimba malaalo age tomanyi lwaki nkuwa ssente kasukozi n'ekitalo kati bankira abasiimye waliwo omugagga olwa Bethel eyazze Bethel Beauty and Spa Bethel Beauty and Spa ekyolo bakusande nation tugenda ku Bethel njagala bagenda tukolako masaji bode tubode njagala bode tubode ewaba teri bode tubode ebyo byekisego mu biseeri nga twabadde naawe jjo werabidde kasuku oyagala bode tubode kasuku oyagala nnyo bode tubode tweyanza nnyo tweyanze oyo mwana muleke kati nkoze eki oli wakyamukatifu kati nkoze eki zalwangu ngaatambudde nnyo joe mumaze okulya mugenze mudduka abasipaka mumaze okulya mugenze jowe naye tebasiba mmere kale tugende ebya si mugagga oyo ali mu bositomico si mugagga eza mweyinu sebe ya bositomico abagagga bano bamanyiza nnyo bantu bano mikwano gyo bweso muyambye lubaali olina kyakukola kati somesa abantu engeri gye bakuumamu abagagga talina abagagga asomesa mwemereddwa kuba temumanyi wuliriza tuli wano kimu kyetukoze tukikoze lwa luseke otegedde
omugagga tomumanyiza nnyo bantu batalina mpisa ngamba mikwano gyo webale mukuumire wala ng'obagamba bakyali bange bakubuuzeeko obeerawo nga bamubuuzaako n'omwana obagamba bannange tweyongereyo n'omugamba mugagga kakomewo kubanga omanyi bw'okwata omugagga omwana ayinza okwogera ekigambo omugagga takyagala mwenna n'abakyayirawo so kakati omugagga wo olina okumanya ebimunyiiza n'ebimusanyusa n'omanya nti kati ayagala njogere kati tayagala njogere waliwo abagagga tebaagala nnyo omuntu ayogera kituufu waliwo abagagga nga tebaagala nnyo muntu buli sanga weesesaasesa kati ng'olina okumanya kati wano kanseke akooye kuseka kwange kasirikemuko nakubuuza oli bulungi amugagga ndi bulungi era bwaba toli bulungi osobola omugamba nti siri bulungi embeera eri bweki olina kumanya okuyiga okompiisinga omugagga omugjamu ssente kuba kyekikulu kyoba omwagalako ziba ssente ekyaba oba osaala olina osabira ku bagaggabo mugama asigale ng'abongera n'okuwa kuba buli obanvuwala oyavuwala abagaggabo balina okuba nga balinamu ng'ate essaala z'oteeka eri mukama zabagaggabo kubanga akasente mwekali so buli ssaawa abagagga bange mba mbasabira babeere nga oli mugagga wakali akavuuka kojja eggulu ke kalina okusabira ate esaala okuva eggulu okwekampala tokiyita ekyangu era mukyabonaabona nnyo genda maaso abagagga bange mbawe essaala kyakubiri manyi bwe mbakwata manyi ne bennina okubasembereza wemba mugaba n'omugagga buli omu baako byobanga omugagga olina byomugjamu nekyaliwo ng'alina byamugjamu ekya okulimirira munno ew'omugagga okujjonkera munno ew'omugagga abagagga tebaagala bantu bankwe olina okuba nga tolina nkwe ne bannange nze Zubeda kyekyo olina okuba nga tolina nkwe olina okuba nga tolina nkwe genda maaso olina okuba nga tolina nkwe eri omugagga nga balina tobajjonkera nnyo muno wajja ne bamuwaayo ekyekumi ate todde erigamba mugagga bya kisiru olina okuba nga tolina fitina bw'oba onaaba n'abagagga tolinange ennugu efutwa obutaagazza ebyo byonna nga byakugwamu dda ng'olina gy'olaga ojja kukyuka era ojja kukuuma abagagga ndowooza byebyo bakama bange so abaavu abali wano ndowooza ekintu mukitegeredde bannange Shafiki mutuwe microphone zikole ate n'otwala yaki naye eyogera naye obonaabonera wano bannange n'otuuka ne weebuuza nabakola ki sokuba music yalya naye gwe munaku gwe andowooza atamanyi mugagga nanyi omugagga byayagala tebaagala sad story wama ojja kujja obawe abagagga tebaagala mboozi za nnaku omugagga bw'abeera mu mmotoka ng'azannya music